Na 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 naluma mansi. Oli ku musembe gwange. Owuta. Omuzungu oba muzungu oba muki yakola akantu kano bannange. Ninenge ate bane kasoda ka surprise kawooma. Ng'obadde tokitowoozaako. Omanyi kye neewuunya ku bakazi. Ye mu kifo ky'okusiima akamugulidde akasiima yaaya kasogo. Anti bijja bwebiti ate kati weweebuuza. Anyway, n'ebyokwogera sirina kuba naye akantu kawooma kano kasufu akagulwini. Ako kalaba. Akanye sikayinaako obuzibu. Ko nkaagala nnyo kyova olaba nkomberera kakomberere. Kakati obuzibu bwange we buli omanyiwo. Simanyi. Omutwalo. Linda. Omutwalo oguli gwe nkuwadde. Gubadde ki? Ogenda sooka ogunyambiseeko. Tokikola. Gwetaaga nnyo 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 nnyo. Omanyi bajeti gye nkubye. Naye nno naawe opapa okukuba bajeti. Ate ku ssente eyange empeereddwa nga nnyinza otakuba bajeti. Oyinza olowooza n'emmotoka mbadde mpulira n'emmotoka njagala gigula. Buli kimu njagala kigula okwo. Ku mutwalo. Wenkuweredde omutima ogukuwa gubaddewo naye nga sibadde mwetegefu okugaba. Ogaba ogalula? Mbadde seetegese okugaba. Nkukase. Tonkase. Obadde totegeera bulungi? Mbadde ntegeera naye ngenze okuddayo okubalabalamu nga waliwo bye neetaaga. Lwaki twabibaza okusooka? Naye tombuza ebibuzo. Nedda bannange nze saagala ate mune nkomeku munaabo bwe nti nkutte omutwalo ngutadde mu nsawo mpulira nkuba pulaani bwe ndowooza kino bwe ndowooza kiri ndi mu kunywa akantu kano ndowooza ebintu biyitirivu nnyo ng'ojjo nga nti omutwalo ogunzijako. Omutwalo ye nze agukuwa. Nange ne ngufuna ne ngwetaaga nnyo. Nkugambye gumpe njajja okugukuddiza kale. Ogaba ogabulula ggwe. Bannange ani gw'oyagala okukyankalanya essaawa eno? Bwetaavu naawe ate obw'amaanyi. Nedda genda oyiyeeko ewalala bannange naye nga lwaki ombonyaabonya? Kiki? Sigenda kuwa mutwalo. Sikuwa mutwalo. Nawe saagala tuddemu omwo. Nkwata bulungi. Omutwalo. Kati kankole bwe nti. Ngukuwola. Omanyi omuntu okuwola sente ezizo. Ate zizo ziba omuntu azikuwadde. Bw'ozimpadde obadde ozimpadde zange zifuuse zange kati nze zinako obuvunaanyizibwa. Kale mpola. Nusu ku nusu. Njanja zikukuddiza. Naye otegedde kye ŋŋamba awo ompaamu mmeka? Ompaamu mmeka? N'amagoba. Kale bireke sizirinaawo kati bireke. Bw'oba toteekamu magoba ani gwe wano ojjako? Kale njanja kuteekamu. Mmeka? 1,000. Ani gw'omanyi nkugambye nusu ku nusu njagala emitwalo egi ebiri. Ngukuwe nze gukuwola obuwozi sigulinaako buzibu. Kasoda kange nkateekewaye. Kale ngumpole. Kasoda kange bino by'otandise ne kasoda oyinza okwagala okugira. Oyo yawo aweddemu. Kyakeetaaga naye onkoze bubi. Onkoze bubi. Nja zikuddiza. Mba pulaani zonna bajeti zonna kati oziyiye. Omanyi bye mbadde ndowooza okola ku ssente zino. Okakasa onoozinziriza? Nze zikute nenzikuwa nga tozinsabye. Era nja ziku. Olimba olimba yogera amazima nti ogenda zinegayigiriza nnyo. Sekamu kale. Kale. Seka nnyo ndaba. Onoozinziriza. Yongera oseke. Tomala gaseka. Naawe. Kale. Naye eki njagalamu amagoba nusu ku nusu. Kati kakamale ate okutoba ne taata. Teweerabira amagoba nusu ku nusu. Mukama wange. Nzize Tuteeseemukko nga abasajja n'abasajja. Ensonga ekwata ku akasente kange kali kewasaze. Mbadde n'ekiteeso nga we wantemye akasente kange omutwalo ogwo gwe baba bakuddiza ogunzirize n'ekizigo nakyo okimpe. Awo oteme omusaala gwange nga akasente kakoze eki, naye ekizigo wakitutte, ebalansi ow'omutwalo wamututte, nze mba nfuniddewa. Kati Kabiito, saga omalire budde mba nga nkutumye ogenda ongulira ekintu, nsawo balansi wange omukole wuwo mba sibitegeera. Abafuuka mubbi, nakuwadde chance naye ate chance nakuwadde tansaba kuwugala kundaba nga onzibye omazeewo nkaliza. Si kyekyo, naye nze bwe baba banseredde ku dduuka nange si yenze atunda. Lwaki wagana gana okubizaawo ku dduuka okuddiza ssente? Oli wano nzanisa onzanisa onzanisa. Bimpe kale ebizigo n'omutwalo. Banaye nange nkoowa nkeera nenkola emirimu nenkola wano nenkola wali nomala omwezi ngusaze nenkya nenkola omwezi ngusasaze. Iyi okimanyi mwe muleetera n'abakozi okubabba. Kati olaba kubba tonabbi meka wanzibye ezibye edda. Nabbi eki? Engoye zange ez'omwana wange bw'oli ozitwala. Engoye si yoli omuwala eyali azimpa nalumansi. Ebizigo balansi wegamba gompaddeko gweyagala kumpa. Balansi taliyo ku dduuka. Genda omuleetera nti. Genda omuleete kiggwe. Nanti kati leeta aleeta ebizigo. Obireete n'omutwalo oguleete. Okola otya? Okomyewo ssente zange? Twebalire awo. Kabiito, Kabiito, Kabiito nviire ogende. Ssebo nno n'abagagga nabo bali bubi. Alemedde esente zange. Alemedde n'ebizigo nabyo. Abiremedde. Kati gwe okabira ki? Wankuba ekiziraani. Ekiriwa? Ombadde sente n'ozinzijjako. Naye naawe tokaaba. Ndeka nze nkaabe. Banzibye. Taata Imurani anzibye sente zange. Nawe wanzibye. Kati tokaaba nagambye ezizo nja okuzikuddiza. Obulumi ku mutima. Gokumiikiriza. Omanyi pulogulaamu ze watalizaamu nga nzigyeko sente zange. Ozinako pulogulaamu. Bajeti nga nnene. Bajeti eriwa? Nadde ngenda gulirako maama gundi empeke z'essukaali. Nadde muto wange bamugoba ku ssomero nadde muzaayo. Byonna biri ku ezo sente. Okimanyi bulungi akagato kange kakutuka nga njagala kagula ku ezo. Okugula akapya? Kati olaba okuba nadde ne bajeti nnene bweti. Bulijjo neegomba okuvuga ku mmotoka. Nadde njagala kutandika genda mu bondi kusasulako mpola mpola. Ogula omutwalo? Kusasulako mpola mpola mu bondi. Ebirooto byange byonna obiyiye maama. Nalumansi. Nyabo. Ennaku. Naye ate gwe olina ennaku. Nina ennaku. Nyingi. Ebirooto byange babisalirizaamu, pulani zange zonna nozisazaamu. Naye okugumiikiriza njaze kuba nze nzikuddiza eyo maaso nga nzifunye. Toyinaamu kati. Nange banzibye. Kati sente ozimpadde ozaagala? Zabadde zange. Zabadde zange. Zabadde zange. Anti wabadde ozimpadde. Nanti nzikuwa naye nga zaagala. Kati naawe nozimpa. Naawe ozimpadde ozaagala. Wankase. Nkole ki? Nze sente ebirooto byange bitambule. Bajeti yange etambule. Sirabanga ku musajja ajja ku mukazi sente ng'amaze ozimuwa. Nange so sirabanga ku mugagga abba mukozi sente. Abo bababba naye omusajja ajjako omukazi sente ng'azimuwadde kinene. Okola bwoti. Byogera biraga ndi omusajja omubi. Ye. Nze saagala okubeera omusajja omuki? Omubi. Akasente kange ngenda okukakuddiza. Naye kannuma. Mpako kakale ttaano. Naawe osikazeemu wakiri ttaano. Naye kakale biragi sente zo nze zikuddiza. Kyetwalaganye. Kiriwa? Amagoba. Nedda, nedda. No, ekyo nkiganye. Amagoba ozimpadde nenyingira wano mu nnyumba. Amangu ago zikoze amagoba. Wano nyingidde bwe cwi nemala nenfuluma bwe cwi nga amagoba nga wedde. Ate nedda, no, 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 toddamu okukaaba. Tewali amagoba gempeeramu. Kale kati ogenda gampadde.